Mbalamusiza akoba sisebo ni wanyabo nate, nembe baza, mirimo jamukola. Mwebale kwe kumila kublan media. Mwebale kusubscribinga, kulikinga na commentinga. Kubyetuteka yo. Oboli yao, nokutuwa kubirozo vya mwe. Mwebale nyo, mwebale dala. Wabuza ako, nze katumwa Geoffrey Byrne. Una mwe, mkwano kwa mwe, wablan media. Sisola kwela vila kwewa, zabo nabo nabo. Bafude yo kulaba ntive kumila kublan media. Ntumila kuba nabiyaka wanda. Ntumila kuba narakai. Ntumila kuba namasaka. Ntumila kuba abakochi. Timbagala nyo, mbagali ya dala. Unakuluwa lero nzize kugira noyo Muvubuka. Nzize kugira noyo atandiko bulamu. Achai na amanyi. Omuntu ya achai na mbavu. Ezokola. Ebiseera ebisinga tulina omuze abantu tubeera n'emize omanyi tewali muze mulungi buli muze guba mubi abantu abasinga balowooza nti okubaako n'ekyokola olina kutwala bbanga ddene oina kuba mukulu obantu waliwo emyaka egisaanidde okutereka emyaka egisaanidde okwekulaakulanya nti gino emyaka nkyalya bulamu ndi ku Muvubuka ebigambo bino ebimu nkimanyi bavubuka bannange abamu tebaagala biwulira nenze nja bibagamba kubanga ge mazima agakawa era lugonva atero kyogerako nti nze nja kibagamba kubanga be mazima agakawa nange kanshi wagambe kubanga ge mazima agakawa okulya obulamu kigambo kyaganda wazibwa era abantu bangi nnyo bakikozesa nti omwana ali mu kulya bulamu n'okutuusa kati simanyi bulamu obwo gye babutunda simanyi wotere etunda bulamu oba essowaani y'obulamu egula ssente mmeka ekyo kibeere kyakwebuuza nakubaganyako birowoozo munnange gwa mpuliriza ebiseera ebisinga nze mpangalira mbavubuka omuvubuka n'omuwulira ng'agamba ntinze tombulira kulima tombulira kulunda okwo kwabakadde yes oyinza okuba nga oli mutuufu mu ndowooza yeeyo ne nze ndowooza endowooza eyo ya kiwumba tuutu musenyi oba ekigambo ekyo ngoeseza kinene nnyo oba nkubyewo nyaawo endowooza eyo ya kiwumba tuutu kyekigambo ndowooza kituufu kozesa kubanga tewali muntu asobola kulaakulana omuntu gwe bayita omusajja avumbye nga okyagulana lulagala okufumba emmere ne weeyita nti nze nnyine ssente kale ebyo tubirekaawo nazi kuno twakula tumanyi nti omusajja bw'asajja kula afuna omubeezi omukyala bw'avubukamu n'atuuka ku myaka egyo egyetegeredde ava ku luggya n'afumbirwa bwe twakula tukimanyi bwe ŋŋenda ku saidi y'omwami oba oli awo kiyinza okuzibuwala
Chovula wena kuzina abavubuka tebakyagala kuwasa, tebakyagala buvunaanyizibwa. Lwaki? Kubanga ekigambo mmere kiddamu, ekigambo mmere n'okuliisa famire n'okulabirira famire kizibuwala. Lwaki? Okulima bakuvaako. Aba abagagga be mwesimisa, aba magagga be mulaba mu kibuga balina gye balimira emmere mu kyalo. Guba odda onoogamba nti nze sobola kulima mba nkusekeredde. Bodda onoogamba sobola kugula mu kyalo era mba nkusekeredde. Magasi gyeyinza okukuwa Muvubuka munnanga mpuliriza. Bw'obanga okyayina chance ng'okyayina w'ojja akasente ne bwe kaba katono katya, baako ne weekwata, baako ne woogula. Ne bwe waba mu kyalo, ne bwe waba watya nti wala nnyo gulayo, kasita wabeera nga wali mu makubo matuufu. Ekyo nkiddamu, kasita wabeera nga wali mu makubo matuufu, gulayo. Kubanga obudde bujja kutuuka bakugambe mutabani wo wa muzukulu wa gambe jajja twanji batugambako nti wagende Saudi nti ye naye jajja abantu nga bagende nga ebweru ne babaako ne kyebakola, lwaki? Gwe jajja kiki oli baddamu ki? Jajja nti wanji batugambako nti walina edduuka e Kampala, wali musuubuza e Kampala nti ye. Jajja kiki ekyabeerawo? Oli baddamu ki? Gano magezi mbawagabuwa Bavubuka bannange, muleke okwepankapanka, muleke okweraga, amuleke okweyisa mu mbeera oba oliawo ebamalako emirembe nebatwalako ssente nga mukozesa ekigambo tulya bulamu. Baako nebyokola ebikutwala mu maaso, baako nebyokola nga bikwongerako, kola emikwano egikwongerako. Onaku olwaleero olina wojja akasente, onaku olwaleero oli mu kiyumba kya Wamuwalabu, onaku olw'enkya ojja kuba tokyasobola kukola mirimu egyo gyoli mukola mukunga obudde buno. Omuvubuka munnange gwe omulenzi, onaku olwaleero osasobola okuyiriba neweetikka n'opoota ofuneyo akasente. Akasente ako kakozeemu ki? Onaku olw'enkya, ngambe enkya, enkya ejja kuba tekusobozesa kukola mirimu gy'oli mukukola ku buno obudde. Omugongo gujja kuba gwakutuka dda. Ojja kusobola tokyasobola kuyiriba n'abavubuka b'ennaku ezo abanaabeerawo. Tolowooza nti gw'obuvubuka bwo bwakyuma, olaba n'ekyuma kitalaga naye ate gwe. Nno musabusikwayibinge, mulaikinge, mukomentinge, mbasaabusabi. Emboozi nga zino, ebigambo nga bino, nsuubira nti bijja kutuukako bw'oba osabusikwayibinge ze, mulaikinze. Mutusaye platforms ez'enjawulo, Facebook, YouTube eno ne kutu emirala nga TikTok.